ffe bwe twabeerera abato ku masomero nga batusimbisa layini buli myezi esatu ne batuwa empeke ne batudiwaminga buli myezi esatu kaakati nze kyeŋŋamba mbadde nnyo mu by'okulwanyisa siriimu nga tugamba treatment as prevention kuba omulwadde wa siriimu bw'omuwa eddagala obuwuka buli bukendeera kaakati nga tugamba leka tuddire oba lunaku lumu oba wiiki nnamba nga bwe batukola mu census nti bannange Uganda yonna kati tugenda kuba waaki eddagala erijjanjaba malaria era tufuuyire ensiri buli wamu munda mu nnyumba nammwe tubawe eddagala lya malaria ojja kulaba nga malaria akola ki ak'omulundi ogwo kati awo tutandika okubawenja amalwaliro ebawulira be bagira nga bamutestinze nti alimu malaria ng'olwo bajja anti obalaba bano ababadde bajja mu gagoye nga ovudde luddawa mu kifo gundi nga bajja nga batestinga buli omu nga bajjanjabibwa ng'ate bafuuyira wabaddeko wanagenzeeko mu bbaala baani abaabaddeyo ekiro ekyo nga bafuuyira naye malaria atukosa nnyo mu byenfuna mu maka atukosa nnyo mu byenfuna ng'ensi yaffe atukosa nnyo nga Afrika yonna era ensi bweggwamu malaria tobiwulira bino mu GDP oyinza okulaba nga buli mwaka tubuuka gundi bbiri pasenti bbiri pasenti bbiri malaria ono malaria akukuba akuba ennyama akuba obwongo akuba ekibumba akuba buli wamu ne nabaana amukuba kubanga bw'obeera ng'olimu malaria n'omwana tajja kutuula mu lubuto obeera ng'alwadde nabbuguma olwa temperature eri kyekyo kyennyini malaria kaakati bwe tuteekolemu mulimu ng'abantu aba bulijjo tulinze gavumenti kuba kati abasawo bw'ogendayo eri agamba nti ova luddawa oddayo ne bakuwa eddagala kati erimu baga nti bw'omira simanyi atemisiniini ono ekika kino mu nnaku nnya nnaku musanvu oyinza okuddibwamu malaria kubanga awaka omulala ayinza okubanga teyalwadde ensiri weeziri naye kubanga gw'oli mugonvu ate ensiri neddamu neekuleetera malaria avuddemu oli atali mugonvu malaria China tezengedduka sikugambye nti mu myaka kumi baakola malaria eradication action plan research yekka bo mu China olunaku obeera awo ngo mu health center firi eyaffe eyawano ekyampisi ekyampisi wano gombolola eri kyabakadde awo kasita omuntu yenna aga nti olina malaria nti olina omusujja nga message eweerezebwawa ku district district nga yagiweereza ddawa ku headquarters ate kati leero balina n'obusimu IT okola kopi mu lunaku lumu olina okuripootinga mu nnaku ssatu olina okukonfaminga nti omuntu yabadde malaria era kika kya malaria ki olumala wano owa labu kyukyu ng'olwo bayiika borders zonna China naye erina border bakyalina malaria ensi ezibaliiranye bakwatagana naabo ng'era bwe tubadde tukola ku covid nga bwe tubadde tukola ku covid munaku musanvu ng'omuntu oyo atozaayo ripooti omuntu oyo ng'omwetoolodde
munnaku ez'omusanvu n'abo abandibadde nga baali contact nabo oba omanyi nga bamanya nti ekyo kiwedde naku musanvu niye katuli wantu ga tebatasula zinaavaawa nga abandizikoze bonna malaria atusensera buli lunaku okirabe kakati bano ab'emakerere ba researchers yabo mu ma university bo bakozesa ma university sivi nombo NGO Afrika yesinga okubeera mu NGO mu nsi yonna zikola ku buli kintu naye tebigwawo nabo yafuuka business university research mu nsiri kuba zikiwuka eddagala lye baziwa likiwuka olaba nasi yafuuka professor ye yakola lino eddagala eryate misinini eryo nga lijja mu traditional medicine kuba yalabanga jjajjaawe nga lyawa abantu abalwadde omusujja n'ajja nga akola research yafuna ne Nobel Peace Prize eddagala lino fenna lye tuyayaanira mukazi mu China yali nasi ye yakola research oyo kati tuddemu tukole research omutuufu atali bino mu kino kikola buli omu nadduka kino kikola buli omu nadduka nga bwe tulimba abantu mu bimu research mu ddagala lyaffe kubanga science alaga nti omuntu yasookerawa mu Afrika wa ekitegeeza nti buli ekiwonya kyonna endwadde yonna ekuluma Katonda yagiteekako eddagala lyayo era ne mukalukya yaffe bagamba nti oli bwakuloga olina kuddayo ewooyo eyakuloga yakola ki yajjokuwe yakuvumula kwegamba Katonda yatuteeka wano bw'abanga yatuleetera ekirwadde n'ekikivumula kiri wano mu Afrika tulina okukolera ddala okunoonyereza eddagala ery'ensiri kubanga zigenze zikiwuka nazo embeera bw'ekiwuka nga nazo zikyuse envubu nga zigamba eddagala eryo oba kano nange kankyuse oba munfuuyidde lino abaana be nnaazaala bo tebajja kufa eryo katulina okulaba nga research tugenda mu maaso ogwo gwe mulimu gwa gavumenti kunoonyereza nakulaba nti abakugu bali mu bifo we basaana okubeera nga balina n'obuyigirize obumala okutuyamba ffe buli ssaawa bannange eddundu mubadde mufuuyiza ddagala ki nti lino kati department endala nazo ziteekewo amateeka Public Health Act eyo twagisuula dda eriko n'enfuufu ndowooza eri kumpi nakumerako binyeebwa amanyifu abasoga twagala nnyo amaido kakati eyo aba housing obutimba mu madirisa n'obumooli bubeeremu ne mu nzigi bw'ogenda eggana ennyumba ne bweba ya malidaadi etya era nange awo nina okuteekawo oluggi lw'akatimba enzigi z'obutimba zirina okubeeramu amadirisa mu butimba kwegamba ne webalima wano temulimaawo wano temukola kino oli n'asimba ebikajja ebusoga ne bituukira ddala ku luggi bwebiti ku mulyango edda nga amateeka ago mwegali tolima kutuuka wano kubanga ensiri zizaalira omu buli wamu research kati mwaba amawulire edda twabeeranga ne radio emu nze we nakuliranga ne TV sigimanyi kuba tetwali na TV kujjako Papa Paulo lwe yajja ne tugendako eyo mu basomesa ne tulaba ku TV naye kati omulimu gwammwe communication tulabenga engeri gye musomesa abantu si byambu nga kati bw'olaba mu social media olinaagwa na kino abantu ne babeeraawo nga tebategeera kikiriwo naga amateeka gabeerewo okukigira abamawulire oba abatambuza amawulire
okuwa abantu ebitaliiwo, naye ebyo biva ku ki? Kunoonyereza. Kati abanoonyereza babeerenga bakwatagana n'abamawulire, nammwe mubeerenga mufuna amawulire amatuufu, si kwegayirira muntu. Ntudde wano olunaku lulamba, maama nkusaba information. Kubeegayirira gyobeera nti ate nga mmwe musinga okukola omulimu. Muyise amawulire, eddagala bweriti terikyakola mu kitundu gindi. Basanzeeyo akawuka ka malaria nga tekakakyawulira ddagala. Kati ddagala ki erikola? Abantu babeere nga bamanyi ekigenda mu maaso. Olwo nno buli omu amanyi bannange, nze kyeyamaani wa wano ekyalo kyange kye kiri mu bino. Ndi memba wa parliament, ekitundu kyange kye kigudde mu bino. Kale buli muntu yenna tubeere nga tukwatagana okuva ku bukulembeze, abanoonyereza, abannannyini waka, abakola ku kuzimba ennyumba, ab'environment, n'abakola ku standards z'amalagala. Weebale kubanga mutambudde naffe gye twatandikidde. Omusujja gw'ensiri si muzannyo. Tugenda kusaba alina akatimba k'ensiri ng'osobola okukasulamu kasulemu. Bw'oba osobola okuggala enzigi n'amadirisa ng'obudde bukyali kikole. Alina obutimba ng'osobola obuteeka mu madirisa ne mu nzigi kikole, osobole okulaba nti otaasa. Ate omwana bw'omuwulira ng'ayokerera leka kwefuula mukugu, mutwale bamuggyeko akasaayi kali bakebere ddala ki ekituufu ekikola ki. Aye tolinda mbu ate engeri gy'alufunyemu akamuwe kapanado tunaabirabo enkya, tomanyi bulabe ki bw'oleetera mwana oyo. Munenda basaba obulamu buli mu mikono gyo. Kankwagaliza ekiro ekirungi, sula bulungi, weraba.